Nkwaniriza nnyo ku Bukedde TV2 olunaku olwaleero. Oliyo otya munaffe era gy'osinzira okuba nti nawe tulaba. Nabulamu buli butya. Nze Williams David Kibanga ndiwo ne Senga Namatovu abamba Melanie Habo Group abali ewakaliga ku Rina Plaza oba oyagala okubanga omufuna. Ekigambo Senga kitegeeza kubuulirira. Saagala osome Senga ate kumubuuza ebintu bya tekinologi. Simu yange simanyi enfudde WhatsApp ebyo si bintu bye. Mukubire ngo mbulira nsonga za maka ngera bumanyi ekigambo Senga. Si kutandika muzza mu mboozi zataliiko emboozi ezitagenda nawe kuyamba kuye. Kituufu. Oli otya Senga Ndi bulungi sebo. Wasuze otya sebo. Naffe gye tuli. Abantu baffe bali batya? Balungi se balina buzibu. Abaana baddayo ku ssomero? Abaana baddayo dda kati. Omuto naye ali bulungi? Omuto naye ali bulungi sebo. Maama mulamu, taata mulamu? Tebalina tabu. Alhamdulillah. Ate jjajja yakkuza gw'otera okunyumiriza? Naye mulungi bambi jjajja wange gyali bulungi. Emyaka gikuze 12. Naye ng'akyatwaza akyategeera bulungi buli kimu akikola n'eddagala ndimutuma n'alinoga. Eddagala lyaleeta? Yes. Okay. Naffe bwe tuli wano ku Bukedde ensonga tuzikwasaganya bulungi. Amiina. Naffe tuba basanyufu nga tubalaba ekintu mukitambuza okuva ku makya paka gye bugwera nga mukyali kumpewo. Bukedde TV tuye topowa okuvaako kano kuddako kasavu kanyama byonna biba birungi. Abantu babuuzeeko. Abalabi baffe abalungi mbalamusizaako amannya nze Senga Namatovu nga nva mu Melanie Habo Group. Temwerabira nti tusangibwa Wakaliga opposite ne Toto ekizimbe bakiyita Rina Plaza wensinziira okuweereza eggwanga oba okujjanjaba abantu baffe mwenna gye muba musinzidde okundaba. Ate ne mutagamba nti no nze ndi wala sijja kusobola genda Kampala sigenda kwejjanjaba ngenda kufa obulwadde bwe nnina oba ngenda kufa n'ekizibu kyange kye nnina. Naye ne mutwala obwesigwa ne mubututeekamu bambi ne musaba okuba deliveryingira services zaffe. Ekyo nkibeebaliza bonna gye muli abantu baffe ab'Embalala, Hoima, Jinja, Mbale, yonna ebitundu ebyetoolodde Uganda n'abali ebweru wa Uganda abatulaba ku YouTube mwenna mbatumiddeko ate n'embeebaza okubanga mutaddemu obwesigwa Senga Namatovu okubanga abajjanjaba ate n'okubanga akumaakuma omwami oba omukyala okubanga amaka gamwe gatambula bulungi. Mwebale nnyo. Senga, wiiki eno oba wiiki ewedde kale kangambe wiikisi bbiri ezisembyeyo. Esebo. Nsonga ki gy'ogamba mbu eno esinza okulaba ne bw'otatuwa mannya? Waliwo ensonga z'ogamba simanyi kituuse ku bantu ne wiikisi bbiri ezisembiyo ekintu kino kisumbuwa abantu okusinziira nga gwe abeera ku ddwaliro oba abakyala oba abasajja. Okay. Ekintu ekisinza okusumbuwa abantu bange oba abaana ab'obuwala kansokere ku b'obuwala kubadde kukyalira ttale. Ettale lyatase badde waliwo omukyale minisita mabega kawe yakyogerako naye ate yalinga abasiikudde. Yasiikula busiikuzi fitina. Webale nnyo. Yasiikula n'agamba bulijjo kati balaba nga tuvudde tumanyisa emigaso gyakyo ate munaye baasiikuka busiikuzi bagamba ate kati bulijjo nga twasigalira. Okay, wadde emigaso mugyogera wano ku TV. Yes. Naye mmanyi ekyasinga ottabula embeera kyekyokuba nti minisita yayogera ku nsonga ate abasajja ebaasinga ogikomentinga. Webale nnyo. Ng'abasajja basinga obusungu. Webale nnyo. Omukazi atategeera bulijjo webale nnyo kubanga kuba baami nga 10 saalabayo n'agamba nti nno nedda saamulaba kubanga bamanyi omugaso gwakyo. Kati omukyale yali atudde ewaka ng'alaba omwami wali akomplaining agamba lwaki baba mutulekere ebintu byaffe bye tubyagala. Kati yamanya nti nno omugezi asitukiramu nagende wa Senga Namatovu namwebuuzako oba namuyamba okikola kubanga abakyala abasinga bambi baba tebamanyi. Ogenda okulaba nti gyakulidde jjajja teyamugamba kusomero tebamugambye ate basenga b'ennaku zino naffe twagala obalekera omulimu gwabwe mubulirire abaana naye oluusi tebaba na budde bali bize. Kati ffe ne tuvayo netugamba tulina okujjukiza nga abaana b'obuwala gwatafunye mukisa gwa Senga oba jjajja oba maama kuwa mukyala mukulu wa kukyala akubulire nti omwana omuwala bamusengeka bwe bati. Awo yensonga lwaki Senga Namatovu yavaayo n'agamba nti alina okubabeererawo mulina okumanya ekisenge bwe bakisengeka omwana omuwala agumidde abeera atya kati bagenda okizuula nga balina okunkyalira babe nga batereeza ensonga eyo ey'akasenge okubanga bakyalira ettale ebavayo nga bagumidde. Abantu baava ku bintu ebyo lwa bulumi. Kaakati naye ebyo byali byadde oba myaka kyemabega kubanga kati ekintu twakirongoosamu tewali mwana muwala afuna peni gwe abawulirako nga baga tufuna obulumi tulaajana tufudde taliyo bonna baavaayo n'abaana bawala nga bagamba baba babikola ye ekyokubiri yawulidde tukaaba nze bonna bako tebalabayo na bulumi wadde kubanga twakirongoosamu eddagala lyedda
ffe twakola research kati ku guno omulembe gwaffe gwabasenga nti waliwo eddagala lyosobola okukozesa omukyala n'atafuna pain wadde n'akamu n'oba ng'asiisiriza omusiisirize naye n'avaayo ng'afunye surprise ye gy'abadde tasuubira so kati abaana ab'obuwala temugenda kutya nsonga eyo nti nno ngenda kukyalira ettale nveeyo ng'amaggwa ganfumise nga ntirika n'omusayi nedda maama ekyo singa Namatovu yakirongosaamu twaleeta eddagala lyosooka okutuula mu nogonza omubiri ate kasitoba nga tonasukka myaka 18 omubiri gwo guba muto oba osobola okukikola mu ddakiika n'oba ng'okivaamu kati bano abakuzeemu okusuka emyaka 18 amaze okuzaalako amaze okubeerako n'omwagalwa we oyo gwe tutuuza mu ddagala webale nnyo eddakiika nga 5 zokka omubiri ne gusumulukka ate awo naye tukyalira ettale lyaffe bulungi webale nnyo aba yalwana ng'omubiri gukakase kati oyo gwesooka n'empa ku ddagala eryo awo n'alyoka akigusa n'asenya enkuuze n'avaayo nga ziweze omwami we n'asiima naye n'awulira nga oli mukyala kubanga omukyala atakyalidde ettale naye teyeerabawo oba teweewulira nti wendi webale nnyo ekyo kyekikwawula ku mukyala omulala gwe bagenda okugamba nti no kampabeko wano omwami awabe agambe nakutte ennamba nkyamu kanzireyo ku peesa etuufu ebyo byokka bye bikomyawo abantu abamu baliyita ddogo naye ng'oluusi teriba ddogo kibeera kisenge nga kyekitagaza omwami naga naye nafumbirwa gundi nandekawo nenfuna gundi naye nandeka lwaki naye ate ng'olaba omwana omuwala atalina nakyali ku ngulu wano bw'ati naye nga yagumiza ekisenge buli kimu akiyina nga yeevuga naye nga omwami bw'obeera naye n'omusanyusa agenda kusikirizibwa okuwa buli kimu kye weetaaga ku mutima jjukira ekisenge ekyo gye basabira buli kimu kye weetaaga mbamanyi okutegerayo abasajja obumasu webale nnyo omusajja talinamu kaseera kubanga ky'olina okyekakasa nkugambye waliwo n'abagaana kati ojolaba abaana abawala ngikuwadde webale nnyo ng'olwo omusanyusizza tagenda gikuwa nga tomusanyusizza kakasa nti opakeginze ekintu kyo nga naawe weekakasa kubanga abaana ab'obuwala obalaba bagenda ne bafuna ba boyfriend bagenda okumiitinga agenda n'agamba njagala mu meeting naye jjukira aba asuubira ekigenda okubeerayo kakati bw'aba asuubira naye nga teekakasa era olaba agamba atya mutima n'agamba byentwala banaabisimba bigenda kumpeesa makisi oba bigenda kunsa kola olwo babaleka nawo bw'otuukayo nga teweekakasa kigambo ky'otutte kkiriza nti bagenda kukyawa naye bw'ogenda weekakasa enkeera bajja kukubira esimu nga gwe banoonya so si gwagenda okuddamu okukubira boyfriend nga gw'omunoonya waliwo omusajja lwakukubira essimu ng'obadde mwana agamba Regina wandese mulooko nziramu ddi okulaba Regina wandese mulooko kituufu kaakati oyo aba yalesseemu munne looko kitegeeza ekintu ekisenge yakitegeera yakyalira ettale ayina kye bayita ensulo tayita ebisenge mu ebiri byonna 6 yabinyweza byonna ng'abitereezezza oyo ataddemu ne kasukaali ke twandiise switena biri mu sukaali mukama katonda ako kasukaali ke muyiwa mu cyayi katuyina akasenga omwana omuwala nga yakakutabulidde mu kikopo bw'onywa cyayi toyagala kumala era omwana omuwala gwe batasiimangako nti webale kufumba kkiriza nti olina ekikubulako bonaano na kasukaali ako kagenda kukogezaako ebigambo okusiima bulungi nnyo omusajja agambe nti ofumbye maama emmere eyaleero yanjawulo webale nnyo kyova olanze bwe mba nteekateeka pakeji y'abaana abawala bano abagenda okufumbirwa oba bano abazze nga bafumbirwa nga tebeetegese sibula bateeramu kasuga kasukaali nkabateeramu byonna tubikoze naye tulina okuteekamu kasukaali ne tukongeramu ekintu n'okiba ku mulembe buli kimu n'oba ng'okiyina ekyo kyekigenda okuba nga kireka ekijjukizo nkiyita kijjukizo mu bwongo bw'omwami nti yonna gy'aba atambulidde yonna oba ali luddawa ajja gamba ewaka naleseyo omukyala kituufu ninayeeko omuntu wange webale nnyo bw'atagala n'atagala ajjukira maama nakandi webale nnyo n'agamba nyenjedde ekimala sifunye naye yenzunga ki ne bentomera bonna n'owewaka abakola ki abasinga awunzika akoze eki akomyewo eka so gwe omukyala ayagala okuuma amakaago tewali kigenda kukola kirala ebirala bijja kukola osobola obyongerako naye ng'ekisenge kye tusookerako ate awo n'osooka ogamba kati kandookinge ku mwami wange naye ng'ekisenge njagala omulookinga omunyweze ng'omanyi nti w'omutadde w'omulookingira we watuufu saagala omuliisa emmere ennuma mama nakandi wandookinze nga naye alabira ddala nga nti wamulookingidde weewo webale nnyo naye n'abasajja nabo batera okuba ku nsonga zezimu
nga kyadde kyamazima nga naye ng'omuntu ne bamulongo omukazi tayinza kufuna ku gundi kugamba nti kamuleke muloko omwami omanyi omusajja asobola okubanga waali naye ng'omukazi alaba service gy'afuna okuva ku musajja teyinza mulekesa muloko kituufu ng'ogamba kati ono ndookinge mubi nga buli kimu kifu kituufu era ng'omusajja ne bwona omuterawo emmere ku mmeeza fokuze bbiri ssatu azimalirize aveewo ng'era talina kyalidde emmere talina kyagikozeeko kituufu kakati abaami abafaananako ng'abo oba abakyala omwami yenna bw'obanga wafuna munno kyetaaga n'oba nga naawe weeteeseteese kuba nange omukyala kijja kunsikiriza okuba nga ŋŋamba nina omuntu naye buli lwembeera n'omwami nga tanzigusa takola kyenjagala mbadde nkusuubiramu bingi ate ffe birala byonna bijja luvannyuma bwe mba mu maka gange oba nga nkukyaliddeko kyensookerako nange kiba kisenge kwensookera okupimapima ate nze nga nze senga Namatovu n'abaana abawala bonna bakyogera eyo kuba mbafuna omwami yenna kasita oba naye first time n'atagusa nsonga ezo za kisenge naddala ekikwata ku sayizi y'obutonde eyo yo omwami ejja kukugobera omukyala forever aleme kudda bulungi nnyo kubanga ajja kugamba mbadde nina gwe ngenda okusinkana yekange nga abenga talina gwasisinkanye abenga aviiriddeyo awo ate ekigambo ky'okuwangaala kino tukyagala naye abaami waliwo abaami abafubutukira bannaabwe ebyo bajja mu kansolingi mbibasomesa omwami yonna olina okuba nga naawe kojja waakuteeseteese bw'oba onoomitinga omwana omuwala oba onaawasa omwana omuwala buulirirwa lwakuba ffe tufuba nnyo ku baana abawala naye ate ab'obulenzi ne tubeera bira bakojja amaddu muyina mangi kakasa nti bugubugu si gwe muliro kubanga ogenda kubuguutana omaleko munno obwagazi azaali mu mudu ate gwe otunke butunsi omaleko mudu gy'ayina ate naawe ogenda okukakana nti ekikupapiza ekyo kigenda kuba kikuleetera okuba nga tosobola kuwangaala kati olina okubeera omusajja omutuufu obanga omubiri gwo ng'okoze service ng'osobola ogubalansinga nti bw'otandika manya nti ngenda kutandika nziguse ensonga eno ky'otandise okole ki okimalirize olina kutambula eddakiika omanye nti 25 45 oba essaawa naye mu bulungi si kubuguutana n'okosa munno ogenda okulaba ng'ogenze mu bisenge by'otalina kgendamu otuuse ewako obuguze mu kino mukiri oba omulumya oba omukosa so gwe omwami ali eyo olina okutegeera ki omukyala kyeki ye bamukwata batya byonna gwe atabimanyi ogenda kuyitako ewasenga Namatovu oba kojja Munyolo kubanga naye muleseyo bayitha we muleseyo ng'alina abaana b'obulenzi bateekateeka kituufu omwami yenna twabategekera ka pikisita oyo tewali mwami amunywako n'addamu ebyo bya pukupuku eyo pikisita liquid gy'osookerako nga gwe omwami okunywa netereza emisuwa gyo gyonna ekibadde ekikusumbu ekyo ekikupakula ekyo ne kikuggwako n'oba ng'obalansinga bulungi homonizo emisuwa gyonna nga miyonjo ate awo n'ozzaako ka pikisita powder akukonywa ng'okookya olukayiwayo gwe ne bw'ogamba nti ninayo maaki ku ssaawa 4 kati kanywe nga wabuli ddakiika 3 ako ka pikisita powder ojja kutambula olugendo bw'oba obadde ogenda Masaka ojja kutuuka togenda kuviiramu wanowa abamu bakumana kiyingira webale nnyo alwanyirwanyeko ayinza okutuuka awo empigi kati ate nga ffe abakyala kitukosa bwe mbanga omukyala neetegese nti nina okutambula olugendo lwange ntuuke Masaka ne mukwano gwange ate nonkomye ekyengera mu butuufu enkeera sigenda kukulowoozaako endagamba agenda kuntambuza olugendo nga luli owulira nga oggwamu amaanyi waliwo n'abaagala sipiidi avuga emmotoka n'alinnya kabaati amaliriza akoze akabenji nga naye Masaka tannatuuka webale nnyo naye yetaaga emmotoka n'ogivuga n'otuukako waliwo balya gonja n'eruka n'opakingako n'olya kanyama n'oddamu n'osimbula kalina mu mmotoka genda wali kuba kwokyeza ogamba omusajja mpaka n'ompakali kitegeeza okuba nga ogenda ku lugendo oyo ye mwami omutuufu naye kaakati abaami bonna abasinga tebakyakikola bamenya abaana bala kwanza ripooti zennina
ate bakikola ne batatonda na kwetonda nti oba mukwano nsonyiwa wano bigenze bubi ate ekyo kitunyiiza nenkeera oleetera omukyala endowooza n'agamba oba ono ali biki oba yafunayo abalala kumba ate oli yekka yoyo nga bulijjo abadde kiriya kati abamu no babakuba n'empi bakambwe nnyo ekyo ekintu kizibu nnyo kubanga n'omwami nawe bw'oba obadde olina ky'osuubira mukyalo n'otisenga obudde obusungu ky'ova ola n'ogamba yandimuwadde akakadde n'emitwalo 2 togamuwa omuwa mitwalo 5 n'okivaamu nola kubanga tosanyuse so omwami yenna weetaaga okwetegekera omukyalawo kakasa nti ekisenge kiggumidde oba oba wakutambula lugendo lugguse ate sayizi ogitongerereko nga ggwe omwami omanye nti mukyala bwe naabeera naye ajja kusima naawe omukyala we packaging kakasa nti emmere gy'otadde ku mmeeza impoomu kajuisi kwe kali spices zonna kweziri ng'ekirungo osobola okukiggusa ate mu Badamerani Herbal Group tetukola ebyo byokka nti omwami olina okukuuma amaka go nga manywevu nawe omukyalo olina okukuuma amaka go nga manywevu ebyo bwe tubimala ate ne tudda ku ndabikayo nga ggwe omuntu omanyi naffe tuli bakyala naye naffe twetaaga abaami abalabika obulungi toli musiiwuufu ebizigo by'abaami tubiina lwaki oganze seesiga bizigo bulungi nnyo balina ebizigo bye balina okwesiga kati bwona apeeruka n'ovaako nevu abaami osanga nga omukwatako foshuwa avaako evu n'ava ku ekyo olubalabe bwe lumuyiwa ye taatafaayo kuba musajja yafa ku kimu nti oba nina sente ojja kuba nazo naye nja zikuggyako nzitwalire Tom alabika obulungi era osangayo omuwala agamba akasajja akafaanana bwebale nnyo mwenna mulina okuuma omutindo munno bw'abanga akwagadde kuuma kye yakusanga nakyo omwana omuwala bakusanga ne ips kati zisebengeredde wazaddeyo akaana kamu zonna tebakyaziraba wayambalanga n'onyuma webale nnyo tokyalina ky'olina ate kati tulina eddagala lyaffe lye twabaleetera eryo eribayamba okuzzaawo omubiri waliwo omwana yazze n'aŋŋamba yali mu Kampasa yafuna eddagala lange emabegakaawo yali ayagala kusala mubiri kati n'asala bulungi nnyo n'atuuka mu sayizi gye yeetaaga waliwo emyaka gy'olina okuba nti kati eno sayizi emala ne wabaako emyaka gy'otuukamu nti ate neetaaga oba stage gy'otuukamu nogaa neetaaga okuzimbazimbamu tineetaaga okuba nga bwe nnyambala nnyuma kuba bw'obeera mwana muwala sayizi yonna teboola osobola okujjako ng'ogezza ofunye omugejjo ogwo ogutagasa kati omwana omuwala oli yakoze bwe yamaze Kampasi bwe yatuuse wabe ne bamugamba naye okozze nnyo kyetaaga n'ozimbazimbamuko engeri gy'ogenda ofuna omwami neggomesa ekunyumire kakati gwe omutini ennyo bw'oti otuuse mu kiseera kye weetaaga ogejjamu jangu ofune eddagala lyaffe ogejje naye osigale era ng'oshepinze ng'oyawudde tukuwa eddagala ly'onywa ne tukuyamba obuildinga omubiri ogwo ate n'oba ng'oshepinga bulungi ebyo ffe tuliyina naawe agamba nti ng'ejjuuse nzadde akaana kamu omubiri ne gusumulukuka ne gugenda gye guteetaagisa bakyazibala n'ozibala tezikyasoboka wonna osula oyaayaana tossa okuba eno n'omwami kwegamba ajula kuva ku kitanda akikulekere wenna omuntu omu ofuuseemu abantu nga 6 kati ebyo byonna ng'oyagala okusala omubiri gwaddeyo nga bwe wali oba bw'oyagala okubeera kubanga okozesa eddagala lyo lye mba nkuwadde noba ng'otuuka ku sayizi gye weetaaga n'omala tofa na mugejjo ate waliwo omwami eyankubiddeko nti ndabirira nnyo abakyalo oba ne mbabulya nti eddagala lyemmwe ndina naye n'omwami yenna ng'olina omugejjo nga togwagala eddagala eryo weeriri abasajja baalyalya enva bano bafaruku ze batalya webale nnyo ne lukoma eri yanywa bbiya yalya enva ezo ate abo tebasobola kuleega kasozi ne bakagusa ne bakamalako nga ate ali ne kabbebi noga kali kati ono omulaba kabbebi ke ne bakampaamu wiiki era abaana bawala bagenda ne bagamba nafunye boosi ono alina okukiba nga akiggusa naye addukayo misinde n'agamba natomedde ekisajja tekina kiyinza kukola talina kyasobola kukola bannaye totuuka mu eyo mbeera mbu omugejjo ate era omuntu buli lwagejja amasavu gujjukira gaba mangi mu mubiri kati gakuleetera okuba nga onafuwanga gwe omwami n'oba nga tokyasobola kutambuza kisenge nga bakulaba mukubo nti kati oyo omusajja ayiseewo naye nga bw'otuuka ewaka tokyali so jangu osala omugejjo ku sayidi zombi omwami oba omukyala obe ng'osobola okuba ng'otambuza amaka go bulungi ate ng'olabika bulungi nze ngamba nnyo abakyala nti nga tonafuluma mu nnyumba yo oba weerabeko mu mmira naawe weenyumira ogambe yes yenze oyo era bwe njagala okubeera kati bw'oneenyumirwa
bona afuluma n'abalala bagenda kunyumirwa kabe musajja gosanze mukubo oba mukyala muno omanye okutambula mukubo mukyala muno nagana ye mukyala munange ndi mukazi muno naye olaba nsiima kyamaanyi so kaakati omwami yenna oba omukyala weeteeketeeke weefuule ekyoyagala okubeera n'abalala bagenda kwagala. Mbadde nsaba senga otujukize wa Melanie we basangibwa then tulyoke tulabe ku tuba tulina ku budde tuyinza okutunulako ku nsonga endala oba y'amaanyi oba ya ulcers ensonga endala ze mukolako. The Melanie Herbal Group nabagambye tusangibwa Wakaliga gwe mwenna ali nga weetoolodde ekibuga oba ng'ovudde wala ne Kampala bw'otuuka mu Kampala genda mu paaka yonna empya oba enkadde olinye ezidda ennateete Wakaliga. Kondakita mugamba akuteeka Wakaliga ku Toto Kulina Plaza opposite ne Toto waliwo ekizimbe bakiyita Lina Plaza wetusangibwa Sengana Matuvu ogenda okubanga omusanga ne Kojja Munyolo emiti twagireeta okuva e Bunyolo omanye e Bunyolo eyo waliyo emiti mingi mu bitundu ebisinga eddagala emirungi ekisobola okuggusa ensonga ezaali zaalema bwe twogera ku kyogo tutabudde ekyogo okuva mu miti egy'enjawulo egigenda okusumulula gwe omwami abadde agenda ku mulimo n'oba nga tosobola kuddayo na 10 waka omwami asobola okugenda ku mulimo obanga gwafuna gwe bamugoba oba gw'olina bizinensi yo gitaddeawo naye mu butuufu nga mulina bizinensi zifaanagana naye nga munnaakola gwe tokyakola weebale nnyo ekyo twakinogera eddagala tewajja Kampala kutuula oba wonna wooli tewagenda kutuula wagenda kukola situko jono n'eddagala lyaffe ligenda okuyambako okubanga okola nga naawe oddayo ng'oli musanyufu nga gwe omukyalo oba omwami omwami tebakuyisaamu maaso nti bw'ogenda ku mulimo todda na kaveera olina okuddayo nago emiti twagireese jangu onaabe ku kyogo jangu ofune ku ddagala ly'emikisa jangu oteeketeeke omukisa gwe tugamba ffe nti gutomera yeetegese bw'oba togwetegekedde gugenda kuyitako gugende ewa neiba so jangu ogunyweze obe ng'okitambuza bulungi ng'oyogerwako mu bantu nti gundi oyo wa mukisa. Delivery tugikola wonna w'oba oli oba Mbalala oba Jinja oba 40 yonna w'oba oli gwosinzidde okutulaba kuba bukubi essimu tuteekemu obwesigwa ebbasi zonna ezijja mu kitundu kyammwe weeziri tusobola okudelivaringira oba oli mu Kampala office yo otudde n'otulaba ne weetaaga ga nti nandyetaaza okukyusa mu ndabika yange nandyetaaza okuseesa mu kisenge appetite yange eri down byonna tusobola bikutuusako mu office yo oba omukyala weetaaze ka ladies juice oyagala kuddayo kawungezi kyekolera tusobola bikutuusako wonna oba oli nga Ladies juice yezine tabu ekigambo juice omulira juice ku mukyala nchamuka kituufu ladies juice kyetwandise taliyo bwe njogera ladies juice omukyala akitegeera togenda kuwa mwami wo mmere nnuma ng'olina juice kitegeeza bw'onywa ka ladies juice ogenda kuba omukyala asobola okutambuza omwami wo mu mukwano ate nga mulungi buli kimu ng'okiyina ekyo kisinga obukulu appetite giteekewo ladies juice gyeteekeko gwe wennyini omukyala ojja gw'omanyi ffe tusooka kwewulira nitugamba nti mu butuufu emmere gye ntadde ku mmeeza ebuzeemu nkalu terina makulu okiwulira anti nange kyenva mbakujjukiza nga bulijjo era omukyala bw'akiraba n'asirika kitegeeza bajja mulekawo enkeera ate yeekwase oluusi tebiba bisiraani naye enteekateeka y'emmereyo esobola okugamba nti emmere simpa omuka ngende ewa neiba oba ngende ewa gondi egyopalira tosangayo ebituufu weebale nnyo naye kati gwe bw'oba weeteeseteese ate gye bapalidde ne batabisanga bajja kudda babinoonye weekange nga gwe muwanguzi mukazannyaako zigundi ezitera okuleetera okubanga taapu ezo tezikyategerekeka okukolako nabyo infections ezo tujjanjaba endwadde kuba endwadde ezo olyose n'ozoogerako zireetera abakyala okubula obwagazi oba ensulo mu bakyala neziba nga tezikyaliwo kayuti ya infection yako twakanogera eddagala era abakyala abasinga bwe baba baze tusooka ne tubabuuza oba bafunako ku bulwadde obwo oba babuyina kubanga tebuwona ku bakyala ebiseera ebisinga asobola okubeera n'obulwadde obwo n'amala emyaka 3 n'amala omwaka n'amala emyezi ng'atawaana n'obulwadde UTI infection tugijjanjaba mu The Melanie Herbal Group jangu ofune eddagala lya UTI infection ezo discharge mufuna ne mubanga buli kiseera ne mubanga omukyala ateefuddeeko ate nga weefaako weeyonja linobanga ateeyonja eri eddagala tulina mu nnaku 2 oba tokyalaba kawukaako
oba tokyakafuna kaba tekakyakuleetera kizibu kyonna otambula nga naawe oba omaze naye emyaka 10 oba omaze naye emyaka 2 jangu ofuna eddagala eryo erya UTI infection ogenda kuba oyambi mu nnaku 2 ogenda kuba tokyalina pain yonna ku nsonga eyo ate egenda kuba ekugjeeko ekyo ekigenda okutta ekisenge. Abakyala baba nabyo ekisenge kifiira ddala. Bulungi nnyo. Otanira appetite y'omwami. Okay, Nicholas atugamba nti obudde buweddeyo mbadde nsaba otusiibuze ku ulcers oba oli awo n'amannyo eddagala likyaliyo. Eddagala tulina mu bungi neggulo twafulumizza eddala erya ulcers ery'amannyo era nze ngamba nnyo abantu bange nti erinnyo lya bbeeyi. Erinnyo tojjaamu linnyo lyo lwakuba nti likuluma. Tojjaamu linnyo lyo nti liba lyajjamu ekituli. Tojjaamu linnyo lyo nti likubuzizzaako otulo. Ku makya mutuntu n'akawungeezi olumu erinnyo eddagala ly'amannyo twalibaleetedde mu bujjuvu. Yitirako ewakaliga opposite ne Toto ku ofiisi yaffe tube nga tukujjanjaba erinnyo. Erinnyo jjaddijjamu ojjagenda balikuggyemu wano mitwalo 3 obeere n'erinnyo obeere n'ebbanga nga tonyuma amatama gatandika oggwayo ng'ate okyali mwana muto ate onaagenda okwagala oddigula nga lyakakadde bukadde buna okuzzaawo erinnyo. So gwe omwana omuwala oba ow'obulenzi tojjaamu linnyo lyo jangu tukujjanjabe tukuwe eddagala lyaffe ne bw'ojja ng'olina pain n'oliteekamu eddakiika 5 zokka oba omaze okuwona obulumi ate ne tutta akawuka kali akabadde kalireetera okukuluma n'oba ng'olitereeza. Gwe wa ulcers eddagala weeriri togaana mmere tova ku mmere kubanga emmere ojja kwekanga nga akawunga k'osobola okulya oba k'oyagala oba amatooke nga bwe kwaba kujja ku tooke oba ofunye ekizibu kati toboola mmere jangu tukuwe eddagala lya ulcers osobole okulya buli kimu ky'olina okulya oba omutima kye gukusabye. Mbadde nsaba senga tusibule abantu baffe. Mubadde balabi balungi temugikyusa kalimi kubanga Bukedde TV2 ebeererawo kuva ku makya paka gye buggweera nti buli kiseera ebeera ereeta ekirungi. Bwe muba mutambula mugende mu New Park oba Old Park mutusange wakaliga we muviiramu ku Toto tuli opposite ne Toto temukyusa kalimi n'ebijja bikyanyuma. Tuyenze tuyanzenge munaffe Senga Namatovu akugambye nti avudde mu ba Melanie Herbal Group bali wakaliga otuka ku Toto opposite waliwo ekizimbe kiyitibwa Arena Plaza gendawo ku room A12. A12 mujja kubanga mwongera okubanga mukwatagana bulungi endodda zikugambye n'obukugu bwe businga okubeera mu kisenge nabo bakugambye munoonyeeko mwongera okubanga mwongera okukwatagana. Nze Williams David Kibanga nkwagaliza akaseera akalungi Omukama Katonda akumpeera omukisa. Ebirowoozo by'owulidde mu programu eno okuva mu baweereza abagenyi n'abaweereza obubaka birowoozo byabwe ng'abantu ssekinnoomu era babivunaanyizibwako. Ebirowoozo bino si bya kampuni ya Vision Group n'abagirinako akakwate.